Njagala mutambuliza akatambi kano katuuke ku mukulembeze, katuuke ku bacomrade mwenna ne ba foot soldier, saako ne famire z'aba foot soldier bonna, naddala famire ya mukama ya muganda waffe Achileo Kivumbi, Smart wa Bobby, saako ne General Gaddafi ne bacomrade balala bonna abali mu ddwaliro, abali mu kkomera ly'e Masaka gye baasibibwa. Nga mwakimanyi nti Comrade Achileo Kivumbi, Smart wa Bobby, saako ne Gaddafi n'omusibe omulala wookuna baateekebwa mu nkomyo oluvannyuma lw'okugulwako emisango egy'obufere nga gyakumimwamu omuliro akabinja ka Dealers Association aka Mathias Mpuuga Nsamba ne banne, nga baagala okukendeeza ku security ya president n'ekigendero ekyokuteekawo ensasagge nga tulinganga tulina olutalo ku bo. Oluvannyuma lw'okukomyawo emisango egy'ekiyaayi egyaliwo, ndowooza omwaka 1.5 mabega, president bwe yaliko e Masaka nga bagenze kuziika mukwano gwe, omwami eyali ow'ettutumu ennyo mu ggwanga lya Bungereza, naddala mu kusaabaza ebyokulya ebijja Uganda n'obitunda mu ggwanga lya Bungereza. Omwami oyo yafa, bwe bagenda omuziika n'obwakavuvungano, bannamawulire bagamba nti bakono bagibwako ebintu. Njagadde bazzeyo katono otwogerera essaawa zino abaganda baffe abali mu kkomera baasibwa oluvannyuma bagulako emisango, naye nga n'obujulizi tebuliiwo. Abagulako emisango namaana ne beewakana nti bo emisango si baagibagulako, ate kigenda okuzuuka nga Mathias Mpuuga ne banne bali emabega w'emisango gino. Ate era tufunye ekizibu ekirala, era kikindeesa amangu gano. Uganda ng'eggwanga tulina ekizibu. Omukulu Balaam Barugahare afuukidde Uganda ekizibu. Ng'emuzze mulaba nti abasibe bonna aba National Platform n'aba foot soldiers abaali bakwatiddwa amakomera ag'enjawulo, yabadde ng'agendayo okwogera nabo, okubawa deal z'okulya mu nsi olukwe, okuteeka emisango emikinike ku President of Robert Kyagulanyi Ssentamu. Era omukulu ono akyagenda mu maaso okukola emirimu gino. Mr President, wonna wooli n'abakulembeze National Platform saako n'abakulira ekkomera ly'e Masaka, njala bategeeza n'okubategeeza, ntegeeze President Robert Kyagulanyi Ssentamu nti waliwo olukwe olugenderere olw'okusibira baganda baffe obutavaayo Masaka mu kkomera, nga bataddeko fayiro endala enjweteka ebbala gyali mu kuvuga ng'akozesa abasajja abava mu mambuka ga Uganda, mu bukiikakkono bwa Uganda, Abakalamojja bali mu kkomera Masaka. Naye nga wetwogerera bamaze ne batransferingibwa ne bajja waawe waawo mu kkomera Masaka ne bongera mu kkomera eddala, oluvannyuma lw'okuba nti bakyagaanye okukkiriziganya ne Balamu ku misango gye bagenda okuteekako Achileo Kivumbi, General Gaddafi ne Smart wa Bobby n'abalala, nga kyebaagala Achileo Kivumbi baleme kuva mu kkomera nga bataddeko omusango omulala ogw'obuyeekera n'okusangibwa n'ebyokulwanyisa mu bumenyi bw'amateeka. Kati efayiro Balamu gy'avuga era ng'ayagala bagibateekeko baleme kuviirayo ddala. Kyatandise kitya? Balamu Barugahara agenda akyalira amakomera ag'enjawulo, naye kati ku luno kamera zaffe zamukwatiriza ng'agenda emirundi zadde enfunda bbiri. Akagenda mu kkomera e Masaka nga sinkana ba prison wardens, abakulu b'amakomera, ne bamuyitirira abasajja abakalamojja babiri abali ku misango gy'obumenyi bw'amateeka okusangibwa n'emmundu, n'abaliramu nti bajja bo ensimbi empya n'enkadde bafune ne bye baagala singa bakkiriza nti Achileo Kivumbi, Smart wa Bobby, saako General Gaddafi n'omuntu omulala erinnya gwe nerabidde, nti beekobaana baali mu lukwero omu n'abaana Abakalamojja okuba nti badde bakukusa emmundu ozingiza mu Uganda, naddala mu Buganda, bazikozesa okumamulako gavumenti ya Museveni n'amaanyi. Kyabadde agezaako bagamba, era Abakalamojja bano bo bafulumizibwa mu kkomera ery'e Masaka ne batwala mu kkomera eddala, ndowooza bamale okubasetinga bulungi n'ebyokwogera. Bayinza obbaza oba butabazza, then fayiro bagyongereyo bagisindike bagigatte ku ziri ezogga nti bakuba abantu oba bakuba bannamawulire. Kati mukulu Balaam Barugahare, oli minisita ate obadde mu bizinensi yakutegeka bivulu, kiki ennyo kyofa ne Robert Kyagulanyi Ssentamu? Kiki ennyo kyofa ne National Platform? Wakaveekawo empa okukola obuvuyo, mussa abantu, mukubya abantu emiggo, oyogedde bitakwatagana, era gwombadde emisango gy'abantu aba National Platform, obateekako emisango, obagaba wayize president, vidiyo zivuddeyo, kwegagoganidde ddala okuswalira ddala. Osigadde wunzise mutwe ng'era weeremye okuba nti otegeera. Nkusaba Balamu weforcinga okutegeera ebintu byokola. Si gwasose mu gavumenti ya Museveni. Museveni abadde n'abantu amukolera dda tewaaka bangi nnyo, naye era baalemwa. Kiki ennyo kyofa ne Robert Kyagulanyi Ssentamu? Kiki ennyo kyofa ne National Platform? Muganda wange, si gwe watandika National Robbers Movement. Era si gwe agenda ogiggala. Ofaaki ne Kyagulanyi? Ofaaki n'abaana ba NUP? So njagadde otegeeza eggwanga litegeere nti Balamu akolagana n'abasajja abakulu bamukomerere Masaka nga baplaninga, bali mu kugulawo fayiro endala nga yikwasaganya ku byemmundu, nga bagenda kweyambisa abakalamojja babiri abadde mu kkomera ly'e Masaka, nga bamaze dda okwogera nabo okubabuulira enkola gyegenda okubeeramu, bongere fayiro eyokubiri, nga kino kyakulemesa Akireewo ne Akireewo, smart wa Bobi, ne General Gaddafi okubalemeza mu kkomera, ssaako n'okuteekako abalala banaagamba nti they are still at large, kubanga fayiro egenda sigala ngeri open. Kitegeeza nti mwana People Power gwe banaakwata nga yaliko e Masaka kwolwo olunaku lwe baziika president, lwe yagenda e Masaka okuziika, kitegeeza bajja kuba bagatta ku fayiro eyo, baba bajja kukwata abaana bangi nnyo bebalowooza nti bali musango. Ebino byonna Balamu Barugahara yabikola. Njagala Balamu ovayo weegana vidiyo eno olwa lunaku lwakuna, ennaku zomwezi ziri 27, tobaddeko Masaka nga wakobera emirundi ebiri ng'oyagala bakwate Bakirewo Kivumbi, wate babateeko fayiro eyokubiri basobole obubasa baleme kuvaayo. Abamasaka, abakulira ekkomera ly'e Masaka akimanyiiko bulungi, n'abasiba basinga obungi bakulabye ng'oli e Masaka ng'ogenzeeyo, era olina access okuyingira ekkomera nga tewali akulemesezza. Ekyo njagala public ekitegeere. Era ebintu bino wali obikola ng'ogenda e Luzira ne bakwabya, wali obikola ng'ogenda ekitala ne bakwabya, ne still ogaanye okutegeera nti public yakukuwa. Musajja ggwe Balamu, ojja kuleetera obuzibu famire z'abaganda bo. Gwe abaana babo wabakweka, abatina ennyo b'olinawo, ndowooza kuliko omuwala n'omulenzi wabakweka, naye waliwo baganda abali mu Europe n'abali mu America be tukyanoonyeza kukola fayiro. Balamu, gwe kenyini ogenda kweteeka mu buzibu obw'ekika ekyawaggulu. Olimi okutegeera, njagala weekako okutegeera. So nno awo nvuddewo, njagadde abantu bategeere kyekigenda mu maaso. Mutambuze ka vidiyo mukotusa wa pulezidenti abeere ng'akamanyi bulungi nnyo. Era waliwo kigenda mu maaso, bacomrade baffe mu bitundu ebyenjawulo ebyeggwanga bagenda bawambibwa. Ntegeezeddwako nti ejinjira bawambye comrade omu, n'abalala bagenda abawamba ng'abateeka mu makomera forcefully, nga bagamba nti bano bagenda bakulira bane bakulyetinga amagaali. Naye bemukwata bemumanyi mu public, eri bemutamanyi ate nga bakambwe nnyo n'okusinga bemukwata. So njagadde obategeeza ekyo nakyo mukitegeere. Akakomyawo.